oyo kye bamutumye akyogere nga sinna kyogere era kyanoonya mu Nuupu akimanyi era ndabula abannuupu mbalabula saagala kwogera byamagabagama byange naye kye bamutumye kyaba ayogera nzange mukama. Kaakati nno ebigambo Ssaanya Muhyiddin bye yavuddeyo n'ayogera byongedde okulanda, wabula tebikomye ku kulanda bulanzi, bizuukusizza ebyama bingi era ebyama bino birimu ne bajjeno. Ampuliriza, twakubye ettooki mu musajja ono Ssaanya Muhyiddin ne tugattagatta ebigambo bya Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo bye yatugamba ku basajja bano nga baakabayimbula. Kaakati nno full figure yavuddeyo n'ayogera ebigambo bino. Jjukira nti Ssaanya ono azze ayogera ebigambo eby'enjawulo ku Pulezidenti waffe, kyokka ate nga mu ngeri y'emu ebigambo byongedde okuvaayo nga biraga nti Ssaanya ono azaalidde abasajja nga Abedi Bwanika akalimu obuuka, kubanga ddiiru eno yali yabwebwa Ssaanya. Ssaanya bw'amala okubeera ng'agiiwawo, laba Abedi Bwanika ate naye bwemutwaliramu. Kaakati n'olunaku olwaleero, ampuliriza, ebigambo birungi si birungi ku mukutu gwaffe byogenda okubeera ng'owulira byonna butereevu nnyo. Sirina ttabbu yonna, nja kukulamusaako gwatugoberera, nkwebaze kyokola ky'amaanyi nnyo era kya ttendo nnyo. Nkugambye nti olwaleero essaawa eno yennyini ebyama byennyini lwaki Ssaanya ono yavuddeyo n'ayogera by'alina okubeera ng'ayogera bye wawulidde? Lwaki yakozesa omukutu ogwa NBS okwasa ensonga zino ng'omusajja ono alina essimu ye nga ye gy'asobola okutuulako n'ata ebigambo bino? Lwaki yakozesezza NBS mu kifo eky'ebbeeyi ng'ekyo weyabadde atudde? Kaakati nno Hajji Aruuna Mubiru naye ebigambo byongedde omukayirira, kubanga ensonga eno laba ate bwevuddeyo naye neemuzingiramu. Twabagamba dda nti abasajja mwebali nga bayimbi nga tebavaayo kwogera yadde okukolola ku bigenda maaso mu nsi yaffe Uganda, naye ng'abasajja bano bazze bawagira ebintu bino eby'okutulugunya n'okulinyirira eddembe lya bannayuganda, ng'abasajja bano bakikola mu nkukutu oba mu kasirise. Kaakati n'olunaku olwaleero omulongoosa omuluutansozi era yansindiikirizza n'anteeramu ka airtime n'aŋŋamba ebigambo bino byonna bibagambe, wabula mu kubibagamba mmwe njagala mbabule nti n'omulongoosa omuluutansozi ye kafulu yekka ajjanjaba endwadde eza buli kkala zawali oliddeko ku nsi kuno. Ye kafulu yekka ayambako omuntu alina ebisiraani n'amuwa emikisa, emirimu egyagaana, empapula ezaabula, abaana tebasoma bulungi, amaka gayuuga, sente zikuyita mu ngalo, byonna mulongooswa abimaliriza. Kaakati nno butereevu nnyo, kansumulule bwe nti Emmengo mu Bulange naye waliyo ebigambo byogenda okuwulira, wabula bw'olowulira akayimba kano manya nti ekiri Emmengo nakyo tugenda kikona ku katono nnyo, naye kankomewo butti katono nnyo. Abange ndi mwana wa Kabaka neeyogerera abalangira ngo bannange ndi mwana wa Nnende neekyakalira abalangira ngo nange ndingo abalangira ngo munnange bw'obanga olindya nange ndikulya abalangira ngo intayi balangira ngo wamma omwana w'embuutu we balangira ngo abange omwana w'embuutu. Kale kaakati nga bulijjo ngenda kusooka nkusabe n'obuwombeefu vidiyo eno ogimpeere ekigalo, kubanga eyo enkola twagitandikawo. Vidiyo eno buli lw'ogiwa ekigalo buli munnayuganda yenna gy'ali gy'asinzira ebule n'ebweya abeera alaba vidiyo eno, era kiba kijja kumuyamba okubeera nga naye akola ekintu kye kimu okugyongerayo ensi etegeere. Jjukira nti ogwaffe gwakulabisa. Pulezidenti yatugamba nti ekyokulwanyisa kyaffe ekisooka ye kamera, kubanga ffe tetulina mundu nti tunalwana bulwanyi. Wulira ebigambo bibino. Waliwo meeting enkambwe ekiro ekikesezza olunaku olwaleero, amawulire gamaze okubeera nga gasomolwa era nga gafuluma nga gamaze butereevu nnyo okutugwa mu matu. Naffe twakugamba nti buli ekinaatugwanga mu kutu tetujjanga kkona nakyo, tujja kubeera nga tukikutuusaako okiwulire. Kati meeting eno enkambwe ekubiriziddwa oba etuuziddwa General Muhoozi Kainerugaba. Meeting eno tekwata ku Ssaanya, tekwata ku full figure, tekwata ku basibe aba NUP oba bayite ba political prisoners, wabula meeting eno yatuuziddwa mu kifo ekimu ky'ojja okutegeera maaso awo gye bujja, ng'ekubiriziddwa General Muhoozi nga meeting eno yakukwata ssente obutitimbe n'obutitimbe. Wuliriza,
okugulirira buli muntu wa NUP abagenda okwesimbawo mu bifo ebyenjawulo okwetooloola Uganda yonna, naye ng'okusingira ddala essira balitadde wano mu Buganda. Wuliriza, abasajja bavudde ejjukira nakolera akatambi, naye nkugamba nti waliwo abantu abatandise okuwa ssente buli muntu abantu gwe babadde bakkiririzaamu oyo agenda okwesimbawo ku bifo ebyenjawulo. Abasajja batandise okubawa ssente ne babagamba temwesimbawo, twagala tutekewo gundi era gwe twagala owagire. Kati abantu bano babadde bagenda okwesimbawo abamu batandise okugenda nga babawa ssente ne babagaana okwesimbawo, kyokka ate bali be baleeta okubeera nga bagenda kwesimbawo bo be baagala. Wuliriza, aba NRM batandise dde okugulirira abantu bennyininyini be baagala ne babagaana okwesimbawo, ne baleeta abaabwe nga bola baleeta Bampuuga, bwe baleeta Batwakagabo, bwe baleeta Bajimerwanga, Bakaziwe Bashiri ne babatuteekamu. Kakati abasajja kye bakoze kwe kufuna abantu abapya ng'abo ne bajja nga babateeka mu buli kifo ku mitendera gyonna. Kakati abantu bano ne babawa ne ssente empitirivu ze bagenda okubeera nga bakozesa okunoonya obuganzi mu bantu wansi, okukola ekisoboka kyonna okulaba nga abantu ba wansi babaagala, nga babakkirizisa nti bano be bannaffe. Oba okategedde? Kakati nno mukutu gwa AKTV Media, mukutu gwa muntu wa wansi, mukutu gwa nkyukakyuka. Njagala nsooke nkutwaleko mu mawulire gano kyannaku nnyo nti abasajja bano buli lwe tubeera nga tubala empiki nabo batubala empiki, naye eky'omukisa omulungi buli muntu gwe bagulirira ku luno abasinga tujja bategeera. Era kyova olaba nga President ne Secretary General baagamba omuntu yenna NUP gwenawa kaadi agenda kusindikibwa wansi ku ground, abalonzi babuwandeko eddusu bagambe nti ono gwe twagala mumulekere kaadi. Bwe banaagamba nti tetumwagala twagala gundi, abasajja basazeewo okukwata kaadi bagijje ku gwe baba bagiwadde bagiwe abantu abawansi kwe baba baagala. Kati bano abasajja ba NRM kye bakoze kwe kukwata ssente ne bagula abantu ne babagamba mwesimbewo, wabula ne babongera ne ssente empitirivu ez'okusaasaanya wansi abantu basobole okugamba nti aa ono ye munnaffe, mwaka mulamba n'okusoba atukoledde oluguudo, atusimidde enzizi, atuwadde obutimba bw'ensiri, atukoledde essomero, atugulidde emipiira, batusaayidde ebisaawe, aweeredde abaana baffe, batuwadde zibbasale, ono ye waffe. Kumba abantu bano batandise dde okubeera nga babateekateeka okukola emirimu egyo. Kakati nno bigambo bibino meeting yeno tugiveemu ate tweyongereyo. Breaking news, amawulire agakagwawo, tambuza vidiyo eno etuuke ku bantu ba bulijjo abasemberayo ddala eri wansi. Ekiro ekikesezza olwaleero Muhoozi Kainerugaba ng'ali wamu ne ttiimu ye basisinkanye bannabyabufuzi abagenda okwesimbawo, abamu ku beegwanyiza ebifo by'obukulembeze mu bifo ebyenjawulo. Abantu bano babakozesezza endagaano empandiikeko, era ku bimu bye bakkaanyizaako kwe kubawa ssente ezigenda okubayambako okuzimba ground. Ku bimu bye bakkaanyizaako bagenda kubawa ebyo ebyetaagisa okukozesa okufuna obuganzi eri abantu n'eri ekibiina ekya National Unity Platform, okulaba nga basobola okufuna kaadi y'ekibiina ekyo. Ng'era ebirala bye bakkaanyizaako kwe kutunuulira abaana ba foot soldiers. Bafoot soldier kano kamwe bino bibadde mu meeting etudde ekiro ekikesezza olwaleero ekuliddwa Muhoozi, okutunula abaana ba foot soldiers okutandika okubateekako emisango. Bano bannabyabufuzi be mugenda okulaba nga ab'ekibiina kyaffe bagenda tandika okubalondobamu nga babawaayo eri nti ono kyekizibu, tono kyekizibu. Ebyo bye bimu kubituukiddwako mu meeting, era ne babasuubiza okubibayambako, era basuubiza buli gwe anaabeera ekizibu aneekiika mu kkubo lyabwe bagenda kumuteekako omusango. Tambuza message eno etuuke ku bantu, ku bannayuganda. Mbadde nze senga mbadde nga nsobola nga nze omuntu nandibadde nteesa tetwaligenze na mu kalulu ka 2026 kubanga batandise okukateekamu obungodiira, kubanga tugenda kulonda abantu batuuke mu 2027
nga bonna bagamba ekintu kimu ffe tetuli ba National Unity Platform nga bampuuga nga we mulaba oli omusajja yavaayo n'agamba mbunze ndi wa National Unity Platform naye ekisinde kyendimu kya MK kye bali mu kubala kati kye bali mu kuzimba. Amawulire mbagambye eno meeting yatudde kiro amawulire ngafunye okuva ku source. Meeting baagala bannabyabufuzi abasinga obungi bawangule ku kadi ya National Unity Platform nenga siba National Unity Platform. Era mugenda kulaba abantu bangi nnyo abagenda okwegatta ku okwagala okuvuganyiza mu kibiina kya National Unity Platform nga beewuunyisa nga temwali suubidde. So mutambuze video eno etuke ku bannayuganda n'ekirala njagala okutegeeza bafuutu soja mwena mwebeereremu mwegendereze entambula ze mutambulamu, mwegendereze ebyokulya bye mulya, mwegendereze ebintu bingi nnyo kubanga abalabe batuli ku lusegere. Zegeto komanda. Ebigambo byebyo mukwano gwange ali ku mukutu gw'omuntu wawansi omukutu ogw'enkyukakyuka ogw'omuntu anyigirizibwa. Kaakati nno waliwo eyambuuzizza ku bigambo bya Mpuuga ono eyabba miliyoni 5 ez'Abannayuganda ze yeegabira n'akwata mu nsawo oba mu ndyanga n'akulita nazo. Waliwo eyambuuzizza ti bituufu Mpuuga ono yagenda mu ggwanga eri Amerika okubeera kalabaalaba n'okutunuulira akalulu aka pulezidenti Joe Biden wakati wa Joe Biden n'omusajja Donald Trump. Kaakati nno ebigambo bino twabyogerako dda era twabita ensi yonna n'ebiraba n'ebitegeera nti Mpuuga bwe yali mu Amerika yayogera naye nga n'abantu byayogereramu nabo baali tebamumanyi baamuwa omuzindalo ne bamuga musajja yogera. Era Mpuuga okweyanjula yagamba naliko lead of opposition mu parliament y'eggwanga Uganda. Ekyo ekitiibwa President Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ye yakimuwa n'agamba nze commissioner mu parliament y'eggwanga Uganda era nga ndimba ka parliament. Ekitiibwa kya commissioner President Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ye yakimuwa. Mpuuga olwo yeyanjula mbuna yalagambo profile ye nene ekyenkaniddeawo nga yerabire nti profile gye yeeragirako eri ate gwavumirira oba gwalowooza nti gwasinga ye yamuwa ebitiibwa bino byonna era tasobola kweyanjula wantu wonna nga takwanya ku bitiibwa ebyo Mwami Kyagulanyi bye yamuwa era tali kyeyambula. Era ne wenjogera essaawa zino Mpuuga tasobola kufuna kitiibwa kisingakaawo okuggyako nga Mpuuga ono Museveni amuyambe n'amuwa bwa minisita olwo ayinza okubeerako minisita kubanga ono amulidde mu ngalo ebbanga liweze amukoledde ebbanga liweze. Kati ebyaliwo ku olwo ambuzza ekibuuzo kino kansooke nkajjawo akantu kano kubanga nakugambye bw'owulidde akayimba kali ak'eŋŋoma eŋŋanda negga nti bw'okawulira olwo njolekeddeko ne wa Ssaabasajja nga tuyitiddeyokko nga waliyo ensonga ennene gy'olina okuwulira. Kati ensonga eyatutte mu kayimba kali yeeno njagala ogiwulire tweyongereyo. Mpuuga otuuse n'okwekobaana mu tulimbe. CBS burandi ya CBS radio ya Ssaabasajja Kabaka radio y'obujjajja. Musazeewo burandi CBS mugivuluge mu bisooto mugwe n'omuntu eyagwa. Nkubira omulanga mwenna babadde balina obulango ku CBS mu bujjeeyo. Mujjeeyo obulango ku CBS unfollow CBS unfollow temuddayo. Basajja mmwe bwe mutyo bwe muli mutuuse okusuula burandi ya CBS olwa Mpuuga eyalwaledde ekigenge. Kale ekigenge kya Mpuuga nammwe kibakwate obudde bujja ku kya CBS egwenga Dembe FM. Mwasooka giwamba ne mugijja mu mikono gya Ssaabasajja Kabaka n'ebeera y'abamafia. Kati yiye ekolera Mpuuga ddategemu. Kati Mpuuga yayogedde ku CBS ate ne wali mu kuwandiika balaga nga Mpuuga bawandiise reported speech. Mpuuga kye yabagambye. Mpuuga mu kamwako oyinamu ennimi 2 ng'olumu lwayogedde nti oli mu Arizona olulala ne lwogera nti otuuse ku kisaawe ng'ennyonyi ekulese. Genda osome olupapula olwo lwenkugambye ogenda sangayo ebintu byonna bye bawandiise ku Mpuuga owulire ne CBS bye yatuleetedde kubanga bakimanyi badiringa n'omuntu oli alina akaleediyo mu nnimiro atamanyi bya. Kakati nno okuddako ku mulamwa akomaze okayisaawo
eyabuze ekibuuzo ku mpuuga omaze okubeera ng'okitegeera. Wulira ebigambo bibino. Abasajja batandise dde okubeera nga bakomplaininga era nga bagamba nti omusajja ono Ssaanya yandibanga azze nga mbega, naddala okusinziira ku bigambo byazze ng'ayogera ekiro n'emisana, ono nga yeefulira mu kiti nga embazzi, nga leero bw'agamba nti awagira Nuupu, enkya akoma agamba wa NRM, luli bw'ajjanga wa NRM akoma agamba wa PLU, bw'agamba nti awagira Mwami Museveni, enkya akoma agamba nti ate ndi wa Kyagulanyi. Kakati nno bannayuganda naddala abo abali mu nkyukakyuka oba abawagizi b'enkyukakyuka baavuddeyo ne bagamba nti omusajja ono tetugeza ne tumwesembereza, tetugeza ne tumwesiga, wadde nga Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo yatugamba nti abasajja bano baatendewalirwa okusinziira ku ebyo ebyali bigenda mu maaso n'ebbanga lye baali bamaze mu kkomera. Ono agamba abantu bano tulina okubaaniriza n'okubasembeza n'emikono ebiri, kubanga bano si be beeyagalira kino, wabula babakakakikake nga balaba batuuse ku kisenge. Kaakati nno abantu bavuddeyo ne baga nti ono tetulina kumwesiga okusinziira ku bigenda mu maaso n'ebyo byeyogedde, wabula nga njagala okimanye nti waliyo n'omukyala amanyiddwa nga Olivia Lutaaya. Ono y'omu ku baasayininga endagaano n'omusajja ono Muhyiddin Ssaanya. Kaakati ate ye bwe yavaayo nga afulumya ekkomera yatuukira ku NUP, kyokka ate ono n'asooka n'atuukira eri. Kaakati n'ono ate avuddeyo naye n'agamba nti ayagala kudda mu Nuupu, wabula ng'ono Ssaanya yagambako n'omukyala Olivia Lutaaya nti weerabidde baatuwa endagaano, kaakati endagaano wagimenya, kyokka naye ejjo olunaku lwajjo yagambye endagaano gye baatuwa nagimenye. Kati mu bino byonna ebigenda mu maaso, ono bannayuganda bazze boogera nkugambye nga bagamba nti tetumwesiga, wabula kyolina okumanya kiri kimu, era ebigambo bino njagala mbigate ku bya Comrade ono. Mu struggle tetulina muntu n'omu gwe twesiga, kabeere nze temunneesiga, kubanga ndaba ne mu comment olumu mugamba ekyo tewandikyogedde, ekintu kyandiyogeddwa omuntu wa NRM nga kiraga nti nange ninayo abaga nti gwe tetukwesiga. Kati kino kitegeeza ne Ssaanya tetumwesiga, n'omulala tetumwesiga, kubanga ne Pulezidenti yatugamba temunneesiga, mwesige mazima, mulabirenga ku bikolwa byabo bonna be mugenda okwesiga. Ebikolwa bye tuba twesiga eby'abantu, naye abantu tetubeesiga. Kakati nno n'ono Comrade y'ensonga ye mujja kkaatiriza nga nze kennyini gye nkugambye. Yiino giwulire, tuddemu tutambule. Nawuliddeyo abagamba mbu Ssaanya tetusobola mwesiga, tetulina gwe twesiga mu eno revolution, buli muntu tumulabira ku bikolwa bye, okategedde. Era teweesiga omuntu yenna kabeerenze. Olaba n'omukulembeze agamba tobeera loyo eriye, beera loyo eri amazima. Bino si byakwesiga, okategedde. Era gwe amanyi Ssaanya ayinza okuba alina akabadi, Museveni akipika, ayagala Ssaanya aleme kufuna soft landing mu kwogera amazima. Ssaanya ge yayogedde gonna mazima, naye Museveni ye yennyini atupikaapikaawo nti awuli alina byabala, balina bye babala, yabalese baswadde, yabalese bulere. Ekyo kye muba mumanya, yabaswazizza nnyo. Obwo bwe buzibu bw'okukuŋŋaanya abasiru bokka nga be balina okutaasiza gavumenti yo, ab'omululu bokka nga be balina okutaasiza gavumenti yo. Buli omu asikaza wuwe. Ene revolution waliwo ebintu ebijja n'ebituleetera nga tetubibaze, netuwa buwi, netugonnomolerako. Waliwo ka projekiti kaabwe ke babadde batuteze, konna Ssaanya yakayiye babadde bakatuteze nga bagenda tuvugirako emyezi nga 6. Revolution netukola ki mu budde obutuufu? Nze Ssaanya ssaawa zino sofa njamuwa bimuli bye, kati ssaawa zino okategedde njamuwa ebimuli bye. Bw'anaasigala ng'ayogera amazima bwe gatyo, bw'anaaba alina ebigendererwa ebikyamu era talina kyajja tujjamu. Kiki kyagenda otujjamu? Kyagulanyi bagambye bamubega batyo. Kyagulanyi akumanyisa kyayagala omanyi, ekyo nkikubuulira. Tolina ky'osobola mujjamu. Si ffala tebakulya ebinusu, si ffala tabangako ffala, ate alabayo nnyo n'okusinga bw'olowooza. Bino Ssaanya by'olaba ayogera n'ayogera bwe batyo bwe baleeta owa paasi bakifunamu ki? Ne beeyokyeza omuntu paasi, ne bamusuubiza akasente, ne batakamuwa, era olutakamuwa owa paasi n'ajja n'abalabisa. Ffe eno revolution tutambula, akola ekigattako ng'ozze ogattako, tujja kukola ki? Kukwaniriza. Naye waliwo be tumanya abapimi nga bo bapimi,
nga bo tubamanyidde ddala nti oyo mupimi nono osegedde naye ate era tuyina kye bayita defensive mechanism nti tebiriimu kwesiga muntu wesiga mazima ekyo mukulembeze kyazzenga atukola ki atugamba nti mwesiga amazima gammwe kati mwabagamba Sanya yakoze bwati ate alabika bwati Museveni agezaako kujabulula si buli kimu nti akibala tebakulya ebinusu kino kyo yabalese baswadde abasajja abakulu n'abato gomanyi wali abantu abagoberera revolution eno ne batunulira ne baga kino kirabula n'omusiru okumanya ebigenda mu maaso naga okategedde Museveni nagamba buli kyakola mistake buli kyagenda okukola nsobi buli kyakwatako nsobi nga bw'onoolaba nti tuzanya draft nga buli pesa lyokwatako bakulya buli oyina waayo liwe oyina waayo okubaako ne kofuna owaayo limu owaayo 2 3 n'olya limu okategedde tumuli mu maaso ate revolution etuzimbira ki etuzimbire kubo eva okategedde kati ekyo kyasanya tekiddawo beera liikiriza gwabuuza lwaki NBS nze mmanyi lwaki NBS naye mulabewo waba akola ensobi tolabula tomulabula ekyo nkubuulira mulongo waswa mu Luutansozi buloli erinnya mu Luutansozi omanya nti erinnya lino litegeeza okumenyaamenya n'okuzingazinga ebyo byolabanga ebizibu byolabanga ebikuzitowerera omusajja ono abizingazinga n'abifuula ebyangu naawe gwe bibadde bizitoweredde n'ofundikira ngo wewuseeko kakati omusajja ono ennamba eyo ngiteekako ku screen nga bulijjo era bwe tuva mu katambi kano koolaba akahonalebo ka Luwanga kubanga bino olina obitegeera honalebo ka Luwanga avuddeyo n'ayasa ebyama era ebyama bino bye tuzze nga twogerako enkya n'eggulu njagala nnyo mukwano gwange mpuliriza ebigambo bino biwulire ebya honalebo ono bubanga wabiwuliddeko oyongere obyekenneenye kubanga ffe twagamba nti mu nkyukakyuka tutambula n'abo abalina ebigambo bye twesiga era tutambula n'abo abavaamu ebyo bye twetaagira ddala oba bye twagala naddala ffe abali ku gurawundi oba omuntu wa wansi si ebitunyumira nga bw'olaba bampuuga bye boogera ebinyuma naye ebigambo ebyo bye twagala byennyini bye twetaaga byennyini bye tubanja byennyini abantu nga bano bye twagala nnyo omuntu n'avaayo n'ayogera emisana tteke mu musana ng'ensi eraba naga nti neegaana ebikolwa bya Mwami Museveni sikkiriziganya naye wabula omuntu gwe nzikiriziganya naye ye Mwami Kyagulanyi kubanga ono alwanirira eddembe ly'abantu ono alwanirira ettaka ly'abantu ono avumirira ebikolwa ebikyamu ebikolebwa ku bannayuganda naddala abo abawejjera ennyo abantu ba wansi abantu bwe bati tusobola okubeera nga tubaza mu paaliyamenti abalina ebigambo nga bino kasita babeera nga tebalinaawo zero yonna obanga tebatagalangako kuva bajja mu paaliyamenti nga tutambulira wamu nabo nga bw'olaba honalebo Zaake nga bw'olaba honalebo Lutamaguzi nga bw'olaba Betty Nambooze n'ababaka abalala bingi nnyo ebigenda mu maaso oba oliawo bye tutalaba ekiro ebikolebwa naye nga ffe bye tulabako ne bye tuwulira byebyo ebinyigiriza omuntu era bye tusaanidde okubeera nga tusimbako nnyo essira ababaka bonna boogerenga bino byokka Kyagulanyi byawulira nga bye birungi ku lw'ensi eno ebintu ebikyamu olw'ensi eno nga ne Kyagulanyi abivumirira nja kubivumirira nja kukola ebyo byokka nja kutambula n'abo bokka abawa Kyagulanyi nga pulezidenti waffe ekitiibwa omuntu yenna anaatambula nga ndaba ataddemu ebitege nja kumwesonyiwa kubanga mmanyi Kyagulanyi ayagaliza ensi eno okubeera obulungi n'okusingira ddala mwe abavubuka abamanyi gye tulaga mutunule walako tata bw'onooba ompadde omukisa omulala ogwogera nja kwogera naye nkubuulira nti wakati wange n'abantu b'empeereza waliwo Katonda abantu b'ekimuli abantu b'emaanyi temugeza n'omulundi n'ogumu ne mubeetegerera mu nsonga y'okukyusa obukulembeze gye tulaga tumanyiiyo bwe tuli tumanyiiwo ne gye tuvudde tumanyiiyo mwebale nnyo mwebali eddala bigambo byebyo kakati nno tulina bannayuganda bangi nnyo abasunsula ensonga oba oliawo oluusi n'otawulira bigambo byabwe nakugamba nti ffe tukwata emboozi ez'enjawulo ne tuzigatta wamu
tusobole okubeera nga tujjayo ekinyusi ekya pulogulaamu yaffe kubanga amaloboozi nga mangi we gaggwerako tobulwamu ekyo kikutwala mu maaso oba ekyo ekizimba ensi yo. Kaakati nno ebigambo bingi ebizze nga byogerwa naddala ku musajja ono Ssaanya versus Full Figure. Kaakati ebigambo bino olunaku olwaleero tujja bitambulirako nnyo nga n'olunaku olweggulo bwe twatandise okubeera nga tubitambulirako ekawungeezi. Kaakati aboogezi bangi nnyo abavuddeyo ne boogera ku nsonga y'omusajja ono n'okugikuba mu ttooki era nga nange bwe nakoze olunaku olweggulo. Wabula saagala nnyo okufuuka mulungi omu naddala ku nsonga eno, njagala nnyo owulire endowooza z'abantu ez'enjawulo naddala abo abakubi ba ttooki mu nsonga ez'enjawulo be tuzze nga tutambula nabo ku mukutu gwaffe guno ogwa AKTV Media Uganda. Kakati nno sigenda kubeera ng'era ndwawo, njagala tusooke tutolontoke katono nnyo tuddeyo ew'omusajja ono Ssaanya Muhayidini. Ebigambo bye wabiwulidde byabadde bingi naye wabisengese otya era ggwe wabifunyeemu ki era olowooza ebigambo bino bye bituufu omusajja ono bye yayogedde oba si bye bituufu? Kaakati nno ku nsonga eno njagala nnyo okkirize nkutwale butereevu nnyo ew'omwami ono atolere ensonga ze ku nsonga y'emu eya NUP ne NRM ne ku bigenda maaso mu ggwanga Uganda essaawa eno yennyini nnyini oba oliawo ggwe ampuliriza. Twayagadde nnyo Ssaanya. Twayagadde nnyo Ssaanya. Mu bantu bonna gavumenti yali ekozesezzaako ate Ssaanya yabadde mulungi nnyo. Functions azosenga okusuulawo n'alyokakola statements. Bwe yali akava mu komera yasooka n'akugamba nti yasooka n'agamba Olivia wavudde ku ndagaano y'abasajja wandibadde osigala ku ndagaano y'abasajja gye baatuwadde. Olivia Lutaya gwadduse mu Nuupu. Kati olwo amaze okulaga nti ebintu byonna bingenda okwogera biri ku ndagaano bangambye biki? Compromise nga bino biri ku ndagaano gye bakoze eki awo n'ayiwawo ebintu. Tegera bweyazeemu n'aka bamukyazizaako ku Sanyuka TV. Yamubuuza ebibuuzo n'ayogera n'amaana n'agamba n'ekirala Museveni President yakugamba President Museveni watusuubiza okugendako mu rehab. Ng'amaze okulaga nti kati bintu byonna byenjogera nyisinga rehab. Yali mukubba akalulu, yali mukwokya ebipiira, yawekya enguudo, yayabika n'abapoliisi kugamba ye buli sekita buli kimu ekikola. Mu bantu banandooza ne gavumenti yatusenenga naye musajja twaleseeko abantu beera tukozeseza no yatwokyeza bwokya. Nti olumu tebakize nti omuntu ate okwogera ennyo tebamufunyize nti bino yatuse kati ate ye ng'akuba bo ng'alaga ekifaananyi ekituufu kiki gavumenti ekozesa abantu nti ekwata n'ekuwa ebyokwogera n'ekugamba genda oyogere kino nti yejja ekifaananyi ekituufu n'agamba ntuwadde mu kkomera sidda mu kkomera twali tunyigirizibwa nga tusula mu kasenge kamu abantu nga 3 Eshega akulaga ekifaananyi ky'ekkomera ly'e Uganda bye lifaanana ng'akulaga embeera embi gy'ayiseemu kati ye ng'alowooza ayagala potoyinga bulumi Kyagulanyi bw'abataddemu kumba apotoyinga ekifaananyi ekituufu abasibe abalowooza kyebakola ki kye bali mu kuyitamu eshegera kati so gyebangambye nti Ssaanya ye buli muntu opposition buli weegeze ng'okwogera kifaananyi biseesi nga twatuuse nga abamwetoolodde nawo olaba nga tebala nnyo nsamu olaba Full Figure baani baanyawo naye walabako omu omulenzi General Katumba Wamala gwe yakola ki yatuula naye kitegeeza baali bamaze omulaba nti oyo yali omwokye nga statement zakola osobola zikola ki zikwata naye ono bagenda nti oyo mweba Full Figure gawatula naye muki mu kamera nti ye Ssaanya tetwayagadde bamwongere kamera naye wakola bagenda tuka bamusaleko oyo nga lwakyamukola ki lwakyamwongera ate era mu bbanga tulina tujja mulaba nga byebyo ebigambo bya Muhayidini Ssaanya. Kakati nno nakugambe tugenda kuva kimu ku kimu tubeere nga tubitandinga paka tetunafundikirya nabyo. Kakati nno bannayuganda bangi abagoberera ebigambo bino oba oliawo bye tuteekayo tubeebaza tuyinza kuba butabeebaza. Mwebale nnyo mwebalire ddala okutuwa obudde bwammwe n'okubeera nga mugoberera ensonga zino naddala ezo eziyamba ensi yaffe. Wabula nja kwongera okubeera nga nkusaba nti ebigambo bye twogera biwulirizenga nnyo bwe tumala okubyogera obikubemu ttooki ebyo byolaba nga bye bituufu okwongerayo ensi yaffe maaso ogende nabyo mu maaso. Bwe tuba nga tulina bye twogedde oba nga nyina omuntu gwendeese wano ku mukutu gwaffe nayogera ebigambo ng'olaba tebigattako ebyo bireke kubanga ffe omulimu ogwaffe nakugamba gwa kukuŋŋaanya mboozi z'abakomuledi bonna naddala abo abaagala enkyukakyuka mu ggwanga Uganda ne tubaleeta ne tubeera nga tuwaya nabo mu mbeera gye tukola
era nga bwolaba nti akatambi tukakuterayo ne tukagayagaya muffe ate oluvannyuma ne tukuwa n'ebigambo ebyo obutagamba nti tuli ku propaganda ebigambo bye tukuwadde tubyeyiyiza oba tubyeyogerera kakati nno ebigambo by'omusajja Ssaanya birungi si birungi ono amaze okubeera ng'azaalira Bedi Bwanika ebitukula makayi byazaalira ku nsiko jjukira nti Ssaanya yavuddeyo butereevu nnyo n'ategeeza ensi nti yaweebwa omulimu ogw'okugenda ng'asiiga enziro n'okumetta kazambi pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu ng'ono alumiriza mbu omwami ono mbw'akolagana n'abantu abali b'ebisiyaga ebweru w'eggwanga era Ssaanya mu bigambo byagamba naweebwa omulimu guno era yemu ku ndagaano gye nasayininga ne baŋŋamba nnyina okubeera nga nyono n'erinnya lye mukyayise mu bantu mukyayise mu bavubuka nga ntambuza eyo enjiri ey'ebisiyaga wabula Ssaanya n'akonfeesinga n'agamba omulimu guno gwabadde gunzitooweredde nga buli gye mpita abantu bampanda lulusu nga ntambula neebikkiridde ntambula neekwese ne nga nti ewalungi tewaba wammwe ampuliriza leka nzire ewaffe naye amazima afiira ku mazima afa ng'alina eddembe kakati Ssaanya n'agamba nti ebyo byonna byonna byabadde awaliza mwami Kyagulanyi ebikwatagana ku bisiyaga abimenyewo abisazizzaamu tebiriiyo kubanga bulijjo bamutuma butumi era ono n'agamba awulira okwejjusa ku mutima okwogera ebigambo bino byonna ng'akimanyi nti bulijjo alimba wabula Bedi Bwanika yemboozi yeemu ye narrativu yeemu ono kwatambulira emisana n'ekiro mu nkuba ne musana ye y'ebisiyaga kati ekyebuuzibwa eyawa Ssaanya omulimu guno ogw'okusiga mwami Kyagulanyi enziro ku bikwata ku bisiyaga oba ye yawa na Bedi Bwanika omulimu gwe gumu kubanga ye Ssaanya atugambye omulimu baamuwa muwe kakati Bedi Bwanika ye bino byayogera mulowooza abijjawa bw'abanga omuntu yasobola okukwata Ssaanya n'amuwa omulimu Bedi Bwanika ono naye omulimu tebaamuwa muwe era ffenna tumaze okubeera nga tukiraba ono Bedi Bwanika yavaayo n'agamba kagwakikekeeto nnye nze nnemerako sijja kukolagana na Kyagulanyi owulidde nga kitegeeza nti essente ze baamuwa naye baamukozesa endagaano ne bamugamba kwogezanga n'ova ku ndagaano eyakola ejja kuba esiridde kakati n'ebigambo ebyo byonna Bedi Bwanika bimaze okubeera nga bimuviirako akazito ddala kubanga twagala naye aveeyo atubuulire ani yamutuma omulimu guno nga bw'olaba Ssaanya bwe yagambye nze abasajja baali bantuma butumi okwogera ebigambo bino ekyamazima tebiriiyo Bedi Bwanika byayogera ani abikutuma omuntu yenna alina ku magezi oli musajja mukulu oba mwana muto njagala otunule ove ku bigambo bye bakuteeka obwama bwe bakuba mu matu amatu gammwe galekerawo okuba amagazi okutu kubeere nga kweggula mu kaseera k'oyagala kweggule so oli kujja kukupakira bigambo mu matu njagala amaaso go gakozesa olabe situation olabe ebigenda mu maaso otekinge side ng'okozeseza bwongo bwo olitakozesa office ye mbugundi yantuma bwati kabaka yantumye ate kabaka yantuma najja mbugolo okuba bakuteze kali Ssaabasajja kabaka yantumye omusajja Ssaabasajja kabaka yajja n'atugamba wa kabaka weebuli naye tebuyina wadde obuyinza kitegeeza kabaka abaamaze okyejjamu omanyi omusajja gwe bayita Ssaabasajja kabaka okuvaayo n'agamba sirina buyinza eyo statement ogamba yava mu bbanga yali agamba mmwe abaali ebuuzizza lwaki tebagoba mayiga lwaki bino tebiri bwe biti lwaki takola bwati ebiseera bya lijonotiya we muba mujjukira mayiga yali draftsman wa Museveni nga bali mu lukwe lwakwagala Katikkiro alondebwe bulondebwa mu bantu abaali baagala okwesimbawo mwalimu Kahamba Kuteesa oyo Sam Kuteesa ng'ayagala kwesimbawo ku Bwakatikkiro bwa Buganda ng'ayagala okwesimbawo Sam Kuteesa bamulonda bamukubako kalulu nga ku bantu abaali baagala okwesimbawo kwaliko Sam Kuteesa ku Bwakabaka bwa Buganda eyali draftsman yali Mayiga Peter Mayiga aveeyo awakane nve ku internet mugende mwekolere research wammwe mujja kiraba namwe mujja kitegeera ngenda kubaleetera bwino ayongera kuki
ayongerako eyo information. Eyo information emanyiddwa buli omu. Eyali ayamba Museveni okutuukiriza ekyo yali Mayiga. Okyambuuza Mayiga akolerani? Oli musiru tukwesonyiwe. Okyambuuza okyali awo okyebuuza oba Mayiga akolerani oba Mayiga akolerani? Okuva mu 2009 obwa questioninga buli omu mu bakulembeze abo. Kati ne Ssaabasajja Kabaka gwali wanaawoza bwanti Kabaka lwaki tamugoba, lwaki teyamugobye, lwaki tamugoba? Akugambye siina buyinza. Okyayagala ki? Okozesa mutwe. Ssaabasajja Kabaka gambye Kabaka obuyinza abantu bakiikirira. Okategedde Eva kituka katako abaana balero katulwani ibano balwanira ki? Tolina kako ngo otudde oli awo wetuddeko. Tewaliyo comfort zone mu buno bulamu. Okategedde President yatugamba omuntu wabanga si munnaffe n'avaamu ebigambo ebizimba eggwanga era ebigambo ebyo nga birungi nga bikwata ku nkyukakyuka, ebigambo ebyo tubikwata nga ntubiriteekayo ensi n'ebitegeera. Era omuntu oyo mu kaseera ako abeera munnaffe akaseera ako ku lw'ebigambo ebyo. Wabula we biggweera awo kubeera munnaffe wekikoma. Twagala omuntu abeere n'ebigambo nga bino okuva ku mwaka paka ku mwaka ebyongereyo ensi yaffe. Wabula bw'abanga alina ebirala byayogera ebitagattako, oyo si munnaffe, naye aba munnaffe olw'ebigambo ebyo ebigattako. Kakati nno mu mbeera eno oba mu kawaayiro ako nsazeewo nkuleetera omusajja ono ng'ayogera ebigambo bino kusaanya mu Hayidini. President Museveni abantu bano abaana be wasiba mu kkomera ekigambo ekituufu abasinga basibira bwereere. Abasibira byabufuzi bonna basanya ne political bakwatira ejiwa kalangala bonna ekigambo ekituufu abasibira bwereere. President Museveni naawe kimanyi bulungi n'obasiba emyaka ena omwana w'omuntu okumusiba emyaka ena. Balamu Barugahale n'abantu nekimanyi go basindika ne bagenda ne bateesa n'abantu bano kubanga tubalina musango ogenda kubavunaana. Naye baba nga bakugondezaamu abamu ne bagamba nti katukkirize emisango batusalire kuba kyali kiyamba President Museveni akkiriza agaana. Kyali kimuyamba kitya nti yali tasobola kubasonyiwa busonyi kyali kimulya. Yali baali balina okukkiriza nti balina omusango gavumenti esobole okukivaamu international level bikoze bitya nti olaba bakkiriza emisango ne babasalira ebbanga lye bali bakoze eki ne be babanga bakkiriza ensonga eyo basanya ne banno. Ekikugaana okukwata abantu abo n'okukkaanya nabo endagaano gye balina okuba nga waliwo endagaano n'obeefuulira nga bamaze okufunamu kamera ne beeyambula nga ssanya n'otakwatayo myonizi nga binaabina n'obagamba mugende mweyiiye. Ddala mutuufu obeera munnanfuusi. Mu myaka ena kadima nga bagikusibye okimanyi baba basibye obulamu bwobola okimanyi tosobola ezo sente osobola zifuna ne munaku ebbiri baba babulinnyeeko. Kakati njagala kubuulira Balamu Barugahale saagala ofune likodi mbi. Nze abaana abo balaba nsobola okugwa eddalo n'entambula nabo mpaka ku State House Entebbe. Saagala obulamu bwange omuntu anyigiriza abantu osanya sigamba nti kyakola kituufu. Yalemerwa ng'omuntu omulala n'asalawo bamuwe ssente ave mu byofuza mu mbeera gy'alimu. Naye n'obanga endagaano gye mwabasuubiza okukola okubakubira paasi bakkirize emisango n'ogaana okugituukiriza. Balamu Barugahale nakulabye ng'obalaatira mu nsonga z'abaana. Kwata abaana abo batwala President Museveni abawe kye yabasuubiza okubawo. President Museveni abimanyi ebyo. President Museveni essaawa zino amanyi chairman wa Werukunjiri RC1 n'essimu yabo agirina. Tuwepankiranga ku musajja gwe bayita President Museveni computer. Asobola okumanya amanya eggwanga lyonna berisuze buli lunaku. Lyonna toddanga mwero omuntu alowooza mbu President Museveni talina kyatamanyi nekyatamanyi aba akimanyi.
kyaba ayagala okumanya kimanya mu ddakiika ng'akuta akasimu kakukola bakatono. President Museveni nsinziira kuno eno program twagamba yeyogera amazima kwata ssente abantu bonna bonna bakkiriza emisango n'obasalira ne bavaayo kwata ssente ze wabawa obawe bakyusa obulamu. Gw'ogamba nti tokkiriza mu bikolimu omugana mugamba ebikolimu by'enkoko tebitta kamunyi naye buno bemulaba bufidde kuwayolooza mba bufudde ki. Okimanyi President Museveni bw'aba atambula emmotoka ye nekoona enkoko tasobola kgenda ayimirira n'asasula enkoko eyo oba embuzi kaakati olowooza lwaki abatagenda ng'alina buli kimu. President Museveni ne bwe yabeeranga mu nsiko tasobola kutta musota kitegeeza ki nti akimanyi nti ebikolimu bibeerayo. President Museveni kwata ssanya ne ttiimu ye obasasula ssente bwebabanga waliwo abaazibawa ne bazirya ngenda kubanoonyako nja kubawa ekyokukola. President Museveni ajja kubasasula.